tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebile kutugoberera. Nze waswa Emmanuel. Okuba kutemboze nkutusonga bulijjo. Tuchusiza muko. Tuli kusaidi ni yabia naku. Kanyemile kutusiza ako. Bana Uganda banafe. Abela betago buyambi. Uganda banange. Nituso kubanga tupachusiza mbeda. Ku Lifestyle uchumanyi tuchusa mbeda. Tukula kuchu tupatusobode. Tuzo utaimala yoyona. Wabula akatona wakunzi nawe kubo otode. Kaba kachusizo vula muwaba ntubetu watusfunye. Yaje tutambuli deke nuku pusabala road. Yaje tusinside. Kusisi nkaga na family. Yetago obyambi. Omwana ono. Tujia kwa tugela ganya na ye. Omwana junior inyali integideko. Ni mama we. Ulamba junior yatabuka. Amaso tiga kula bulungi. Nyesu ngendala. Baja hungiro kutubulira. Mpazi guwe nano nyo kutuyamba. Kuprojects zenja uliza Uganda na Lifestyle. Okuyamba abantu bafetwa tukuletedde ku 0750 0 0750 10 8 18 11 ye namba SM ko ino kuita osindiko byambi uno okuba kuchewebuza nola lero kanyandize ate abantu bafe betu nankwandiza mama kale sebe yebale sebe amanya go gwani amanya ga ngenze lchiana mulonda nyongeza mukumanyi tuliziganya bulungi nze mulongo babiri. Hey, oli muganda wange. Kubanga nze waswa. Okay. Obulamu buli butya? Obulamu si bulungi. Sinungi tu. Wano wetuli, bayitawo batya? Wano bayitawo kibiri gangu. Awo tusanze obulamu bw'obeeramu omwana ono ali atya? Ya ye junior? Ye junior miyomba. Junior miyomba. Oli otya? Gente. Kusanze oliza ka music. Kaimba chiko singo kunyumirwa. Nyumirwa wana afa boko tuho. Nafana wakaliri komba karelo. Nafana afa sabu wana toro. Wastabu wana toro. Okay, tukafunye. Kali kakati mama. Omwana ono ndabe mbera jari musinonji. Atuka tia mbele enu. Mwana ono tuvuluvu derange miaka jemba gambi. Ngantoba nae. Tabe ranga ko bulungi. Okuvayu na mzala. Ine miaka mekaji otebele zango mzali? Ine miaka kumira mkaga. Zabaya sali wanga kumira chenda mzizo. Kali kakati ya. Mwana ono kuchu. Obumulu mabula dechi. Omutu wangibu ya netezo singo kumanya. Ulade wewe ndabo obumuluma bakubera one ye changa futu kambanga ne ye changa na lumengwe ye nakaba nizo keso budi atebase gali mukuluma ngwe nakaba na gaye ngwe ye blangiti azigaya wechiba chatise so konsigire mwe kifanani omuntu gwa gwasoko kumuzula ngagaye ngwe okuluma ebyuma nokulya blangiti chali wodi. Chitandi sebise elabino. Ya kamala na chobanga chini. Chima zendo za miezi ngeesatu. Mama, njaga lobe denga omutomburi vensonga jitegele. Kubanga abantu pafi obyambi wababa inomuwa. Basi nzila ku information jobo wadeyo. Echechokugaya ngue chitandi sebise miezi ngeesatu. Tichinda wakutuwa la banga deni chakata andika wo. Nyinga abera afubutuka mbanga ni ye changa nyinga tabera ugama anti oba baina che bamukoze nakati era bade yakateeka ya tusanze yakamalo kulya abesuka namba ya kamalo ya abera bade atandiso yabade yakalekera okukola che okukaba okukaba yabera onakaba ni yeruma ngasina bakutuka wakadem kalone mabega. Omwana ono enzala je bamuzalamu yali etya wamuzalira bwongo bwali bulungi nga bulamu ng'omwana bw'ozaala omwana wo n'abeerawo nnyonnyola amuko omwana wamuzala nga ali mu mbeera kye myaka gyaza kulejja obuto omwanange yanamuzaala kale nalemererwa ogenda mu ddwaliro nenzalira awaka kakati bwenalina nebanzaalisa mana na uye tandi kilokaba. Buya kaba, enkehela ni mtu wala mduwa lire mulagu. Nibatuwe chitanda.
batu wechitando batu amalayo watu amalayo banga chisichali jukira soko yende yakuzali soyo bane baita bamulerwa eh hey, kati ngolu kuto nakuluma lwanu mamangu uli okay. Najana nebajja nebanzalisa na ikati natandiko kukaba nenga tuya na mtwe wano eh hey, wano we watinga watu yana kati obude bwacha ndoza nasirika teyasirika ndoza ya mtu amalao nakulumu mbili kati nkira ni mtu ali mulago kati mulago ne tupera yo banga le twabera yo mtu amalao banga che mulago ne tupera yo nitukomawo mana naberawo nembera naye yaraba deko mumbera ngo mwana wa bulijjo bwabera mtu mwana mutabera onazanya zanya nakola biki era yaberanga omumbera yeyeka nibwo yalinga atambula embera ye oyina abaana bameka nina abaana bana bw'okubisa tochi mu baana baabana junior ayina omwana gwafaananya embeera tewali wakolako okunoonyereza okumanya omwana ono kikyali ng'okunoonyereza kutya okunoonyereza nga wa ng'ojja kugenda mu ddwaliro kkiriza gaana ku myaka gy'obadde ku nsi okiriza nti okuwanga jebuli wanji ee jebuli wagena mudwaliro bakwa ripoti ki mudwaliro nze nagezaako okubuuza abasawo tebambuulira ki kubanga nemulaga eyo natambula yebbanga lyawera nga bamupima mutwe ngamba obagenda kyali muto nga bange ngamba obagenda zimba bino ebitwe by'abaana ebinene nga buli lwengenda bampa appointment nengendayo naye nga bampima nga bayita tape meza nga bampima mutwe kakati nengamba banaye namutwala ne muba obwongo nagendayo mulageyo natambula wangi paka we nalemererwa nenkoowa kati bwe wakoowa ng'eddwaliro liganye watunako ku budde nga omuzadde n'obuuzaako kuba kusingako mu by'ekinnansi bangamba bye mti ebyewaabwe ab'ekinnansi bangamba byewaabwe byewaabwe nga lubaale baagana okutereeza ebyekika mpewo z'ekika kati ebyewaabwe abyewaabwe olina enkolagana ennungi nabo ba sirina nnyo nkolagana gye nnyinza kukolagana nabo lwaki kiri bwe kityo simanyi nange taata we tobadde naye taata we taliyo nosonyiwa okubuuza taata we mu bulamu bwe tabeeranga mwakoma okuzaala n'agenda kikyo kyamutukako tabaawo bwe teyakukwasa ku bakika yenna yankwasaako ab'ekika bwe twagendayokko baali bona bo tebalina busobozi baagala ssente ekitegeera ate nga zisiina bwe nnyinza kujja tebalina ssente sente zebaagamba nga zebaagala bakkiriza nti basobola omukolera omukolo embeera n'ekyukamuko kubanga bwe twagendayo ku luno olubuto lw'eggambi olwazimba olwali lumusse kati nebagendako ku musawo simanyi nawuli abagambo baya basaba obukadde bumeka kati ate era ne bamuwaawa ku ddagala omwana era omwana olubuto twawunzika tugenze mulago ne bamusala olubuto bwe bamusala olubuto mwajjamu ki bamusalako n'akanyama ne batutwalayo kwebeneza naye buli kye baali bamusuubiramu kyonna tebakisangamu ekitegeeza kuze kunfuna gye nkifunyeemu omwana ono mu ddwaliro embeera y'okubanga obwongo obutabuka tebakuwangayo lipooti yonna mu ddwaliro tebampangayo lipooti yonna ab'ekika gy'obadde ofunye ku ssuubi nti bayinza okuba nga byakikabe mu ssuumu ate onabakuyambibwa sinnabakuyambibwa bo bakugamba nti ensonga ya byakika lwala kyaganyoterera nze abasawo bwe baŋŋamba nti aliko byewaabwe byebimutawaanya bonna basobodde okuyitamu akasente badde basaba kangi sente nga mmeka abasawo
Basa honze banse bi sente bantu teko nyinyi kati si chaina yadde. Naye kakati mbera mwetuli mbera ya kugwa musubi. Kubanga ne mama ya mbera mwedadanga mtupe subi ya mugwa. Omwana ono agezako kubanga atubulira. Ebimusumbu ono omwana bingi. Ngojieke chokusoka wali chatugambieke chobongo. Mulide konti abagwa agukumuka nali amasuka na meketa mayinja. Nali ebintu ebyenjawulo obuchi chisi chabu ntubula mumutu okutaniko kulye suka nengoye kakati chansobe demuko nange kubanga enembozi nzibu nokugusa ngovude kwecho biche bilale biri mu omwana ono nte wali bade mubuza ano nga ntudde side yeno nenga atunudde eri amaaso gali gatya amaaso tegala babulungi gala bakatono tegala bulungi ekyo kukyamaaso wagenda ko mudwaliro nagende na mirembe ye na mirembe nagenda yo ne bangamba kokala bam ze kusoka nalima into babali muwagalu bindi ne bangamba kokala bam kajjo kulaba kale nandi badde ne yongera yo ne nonya nonya ko ne kizibu kya senti baga makokala bam kajjo kulaba bwapima pima mu kumaaso ge okulaba ko kukomawa singa manga ntadde onti zinengale eliyeti angamba ziba meka okulaba ko kukomawa kale ko gamba osoberwa katolaba olaba oyinzo mugamba anti junior ndetere ekintu ekyo ngago kiraba ayinga alinga kiraba no labanga bahajiranga lobwati ngachiisa ko buyisanga kakati ateno jano kuata woti no kuate simu eno no mubuza no ngato mubude nti nkutte simu no mubuza junior kino kiche nkutte na tunula bwati na garment eyo simu nti oba echo chera wabachitegedde achigamba wabachi achitegedde elinya lyacho achigamba ngo chikutte woti no mugamba kino nkutte ki na achikubulira naye ateno omutuma mpachirino labanga akone ibintu atambula kali kwa gambo bayi na chintu chija ne chimubika bubisi maso banje junior kana kwen kuteka chi kana kali mungalo zangu kalaba kano kwen kuwa anje kano toka labe no maso kaka no wanu kano kakute kano kachikano to kano toka laba leto mkono kakwate hapo kacha go ye kagoye oh ukalabye kati ate okaliruda bakagoye kampereze wanoze kawoli an kampenze okay kakati okongera buza omwana nasoma yali nali namtwala keye ekireka naye bwe yalwala najanjibwa nakomawo netukomawo wano nabeera wano kati tata teyaddira kumpa sente ziddayo mutwala mu ssomero emboozi ya tata mpulira teriimu gwine tata mulina buzibu ki tetuyina buzibu tuli ku nsonga za kikazi zange tetuina buzibu ne tata. Lwaki abasuuliridde nnyo? Simanyi. Kitegeeza waliwo obuzibu. Ensi obwoza olugibuulira kakatono. Kaleke. Ongambye akatono tukaleke. Mukyala muno watukira okubanga taswala kuwulira nsonga zifa wakati we na mwami we. Akatono kaba kafuusa akanene. Ku 0750 14 Chinana munana, kumi na mkaga. Abantu bano, tubano nyajiba bela yona. Uwa watu kilida. Okuso kubanga tuchosobula mbuawe. Embozi yomu anono, obwongo, mkutunulo okwange, sibula mbulunji. Amaso tegala babulunji. Omchalo notasobo di, kufuna buyambi bumala, nadale maluwalilo. Luansonga kasende tewali. Kusonga ya masa ngami te amaso gomu anategala babulunji.
ate manya maluto ga maso ga bay wano mugwanga tasobode kufuna buyambi bumala yani tazo kumanya maso goma na wega solo koma na cheche tagisa then kuchokulia emitayimbwa sibyangwe de nakatono kakati mama wange obulade bo mwana buchaganya okukwatibwako akasene kidwale twali omuntu wange ali ku mukutu gwa lifestyle buyambi butya bwetaaga okusola okubaako kye tukyusa ku bulamu bw'ono omwana obuyambi nze bwe mbadde njagala zisenga mbeera nfuna ssente mwana wange ne muzaayo ne gye yali asomera ne mbeera nga nsobola onooba omuleetera ebyokulya omuwa buli kyabeera ayagadde ekyokulya nga sinatuuka ku kyakuddayo gy'asomera obulamu kyekikulu obulamu bw'ono omwana mu balwaliro gye twogera anti bwe mbeera nga nfunye ssente nsobola era omuzaayo n'entandikwa abuto kutandika omuzaayo malwaliro nga bwe namusooka bwe namutambuza naye lwakuba kale mu malwaliro namutwala sijja ggaana naye saafunayo obuyambi kakati wangamba mutwalako omulago ku maaso ne mutwala namirembe emirundi egyawerera ddala ne mulago ne mutwalanga namutwala kati twetaaga obuyambi ekisooka obwokaa nti omwana atwalibwa ku ddwaliro ayongere okukeberebwa obwongo n'omubiri gwonna body checkup okumanya ddala ekituufu kyekimuluma kyenjagala kati wano nsanzewo embeera ewaka gibyendabyewo byendabyewo njagala omuntu omusigira ekifaananyi bulamu ki bwe mubeeramu wano n'omwana ono buzibu ki bw'osinza omusangamu obuzibu bwe obuzibu bwayina ekyo kyembagambye ekyokutandika okwekyanga bw'aba yatandise kwekyanga kyekizibu ekyo kimukuba dinadi ye tayinaako ssaawa naye ate ye kwegamba bw'aba nga ayina kyayagala mu kifo ky'okugamba nti njagala kino atandika kukola ki atandika kweruma kutandika kukuluga yangu masaati kitegeera naye nga obuzibu bwadde talinaako kasita afuna ebyokulya talina buzibu bwonna ebyokulya byo mubifuna kyenkana ki kitono kati kitono gwe nga maama abalabirira okola mulimu ki kikola kati nga nkola naye kati sikyakola abantu abali ku mukutu ogwa lifestyle famiri yaffe ennungi etera okugaba obuyambi tusaba saba abantu babuulire kikye weetaaga ddala ddala nze obuyambi bwensaba njagala kunnyambako omwana wange mutwale butabika bamukebere oba muzaayo n'emulago bamukebere buli wamu n'obuyambi kale ng'obwawaka n'essomero omutwala ku ssomero obuyambi bwensaba wangambyeko ku kyebyokulya bibakalubiriza byakulya ki bye musinga okwettanira wano ewaka byewandyagadde omuntu ali asookuba nga ebyemusobola okulyako ebisookerwako miceere ebyono ebyono ebibyo mwenna kuba kati obulwadde obulumu ono omwana bukukosesa wamu bukumazeko akasente beetaaga okulya asinga kuwoomerwa mmere ki asinga kuwoomerwa muceere ebirala byeweetaaga obifa mangu eryo bitu byetutegeka ebibeera waka muceere kuwunga sukaali weebityo byebyo kakati nsaba tusabire wamu obuyambi omuntu wange ali ku lifestyle tusaba famire eno eyambibwe omwana ono muyomba junior obwongo buno si bulamu bulungi twetaaga check up medical check up therapist check up eyeebutabika niwe wataba butabika wokka wona emmanyi basookebera emutwe naye okusinga butabika yenkulu omwana ono tulabe ddala ki ekimuluma maama kyasinga okwagala okumanya asente zimugenzeeko nnyo alemeddwa okumanya ki ekiruma omwana ali alina obuyambi asobola okuyamba oba oli musawo dokita oba olina ku ssente tuyambe ng'oyita ku mukutu kaffe ogw'ebibanda ne lifestyle ku 0750 014 8 16
uyambe omulongo babiri mugaba muganda wange dalanno embeera gye balimu tutaasa omwana muyomba David ku nsonga z'obwongo. Omwana ono bwe tuba tumaze omutusa mu ddwaliro akyasobola okubaako n'omukisa ogusoma. Yali asomera ludda wa masomero g'abano ba handicap abatalina mwasiri waliwo abaana bemmanya beera balema. Somera matsomero gabana abana abatene kirika abatali je yali ali je yali jinali je yali asomera wa mtekayo banga chi somera ndozo ba miaka ngebiri ba miaka ngebiri teka mkumani miaka ngebiri ochecha kufira ko kubanga omujayo ati we yalwala kati ate teyadda yo tebadde ya kumpa senti natenga nze sirina junior oliyocha chiche chisingo kusumbua anje chiche chisingo kutawanya ko kufa yogera nyo yogera nyo o kufa chiche chikuruma. Mm. Anyakupa. Anje. Je kisingo kutawanya. Kukufa. Bera nga sinungi ya dina katono. David. Junior. Anje. Nkubuza mnundi gumu. Anje. Chiche kisingo kuruma. Uchoyagala abantu bakuyambe. Abantu bakuyambe batya? Junior. Anje. Ompulira. Anti mkubuziza. Kiki ekisinga okuluma? Junior. Hey. Embeera omwana gy'ali mutuusa mugiraba. Saagala na it's a real example. Mumwerabirako mweke nnyini nti. So muyise emirundi nga 8. Ne mubuuza ensonga ze. Taswana kuzinyonyola kitegeza obwongo something is very wrong. Kayimba kaka na kasimu bedda nkalaba musanze ne simu ngayimbi so kuyimba bwa kamili. Mwe buli edachi kaze mazono bedda mulaba yimbi saka busimu obwo bo mtu alizo budde wabira kale na bulira ko ba bulungi ko kwegamba nayo ba kwe kuzanya kwe obali esanyulie. Bwabada nisa kuuliza music, ainza kuuliza njima ngameka, kukanga kakanya. Ya verao na uliriza njimba ze, bwabamu echo kulianga, tumumaza walie semu yenga, maliriza. Nga, era damunga uliriza njimba ze. Afuruma kebu elu nazanya kone bani? Yeta zanya na bani. Abela mnumu njimu na kulamba? Afuruma uwabweru. Wayagadde na fuluma ko wali na tambula tambula ko street awo mulujja we wati kati abana balabo we bali bo ba kyasoma abange tebasoma zona nsonga za byansimbi noli nayo uli wali nayo era tasoma yona biganye sente nyizo kumunyumyako na yendoza namkasa soko je namkasa tula ko wanu katona olio cha namkasa jendi oliyase obula mboga machi bulungi teka mukumanya bulungi lwachi tosomi nakuzino school fees te banna bafuna. Nengo bado soma. Bado soma cha kumeka. Cha mkaka. Kwa bado soma ilaluda wa? Chibiri modani. Omwako guwede wa soma noita? Mwela wakule yivuzo. Kati, oine suwi nti school fees onofuna? Iye. Okay. Kakati mbade nsaba omuntu atulaba kumukutu wanu. Omubulire ku buyambi bwe weetaaga. Neetaaga okunyamba kungulira ku bitabo
okumpako ku sente za school fees kuyambako ku bazadde bange. Okay. Ono mwana muyomba junior muganda wo? Kojja wange. Okay. Kali kakati tusabire wabo mu byambi wa school fees n'ebirala. Nabati yongero basabe bagamba n'ensawo besabye mtu yambe. Tujjanjabe mtu mukuru wangu ono. Naffe tufuna obuyambi wakati tufune ne ketulya. Abantu mwenna abandaba nsaba munyambe tujjanjabe kojja wangu ono munyambeko ne bazadde bange okufunkumpa school fees n'okungulira ebintu. Ebyokusomero. Kale omwana ono libano mabuje gaggwanga getaga buyambi kyona kyosobola oba kitabo kimu oba bibiri kamukamu gwe muganda gamugamba mama kiki ekigenda maaso ndabava mu mbeera kati olaba tanusa okutabuka bwatyo bwabeera embeera zembeera ze olata atandika olaba tanusa okutabuka Tansu kukakana muko. Junior? Nje. Olikiria? Okay, angambi alikiria. Kali, kakati, lifestyle kwa tusenzi lida. Mwebale nyoku wanga mtu govedida. Nsonga za buyambi. Chonacho osobolo kutola. Titusula kubwa vyo nitu bimala yumbula mubu hawe. Na hii akadide kubo todeyo na akatono kwa wadeyo. Mkasera ako. Kaba kainoe kaba tadde. Edobo yonge daka mwenye mwenye kufa mireno. Nze waso Emmanuel, mwebali nyoku wanga mtu govedida. Na yeku namba esime liku screen ku 0-5-0-14-8-10-10. Nsonga tuli kuza David, muyomba. Junior, na herinya na David ya nemede konyo. Junior, muyomba. Embera, sinu njijalimu. Tuitaga kufuna buyambi. Kumuke veda kee utabika. Tumanye, dala church tuwe shisumbu wa wongo we. A family eno yeta agebyo okulya mama ali wano single mother ensonga za data yaganyo zimbulirako zile bikampanvu inaone batobe wana walala tebasoma chona chobo sobo dokola oboga setofali dene nyokubera okwegwanga na abantu baffe